ambulire mu nnyiriri bbiri w'ekifaananyi nga tukulembeddemu. Stella, you can start moving so that we can give our son a nice respect. Let us be strong. Lino ly'ekkubo ffenna lye tubeeramu. Tulizukira ffe mu kitiibwa kya Yesu oluvannyuma olwo. Tulizukira ffenna tulizukira ffe mu kitiibwa kya Yesu oluvannyuma. Abagaba tugenda kusabira entaana eno omukisa. Ayi Mukama Yesu Kristo, bwe yamala mu ntaana ennaku 3 batukuza bw'otyo entaana z'abakukkiriza zonna. Gyo emibiri nga giziikwa, essuubi ery'okuzuukira lyeyongere. Tukwegayiridde omuweerezaawo Gabriel entaana eno agiwumulire mu ddembe okutuuka ati n'erya mwana n'erya mwoyo mutuukirivu. Haleluya, haleluya. Saasira bajjajjaffe ajjukire n'endagaano ye. Haleluya, okulayira kweyalayiramu Ibulayimu jjajjaffe najja okutuukiriza mu mirembe gyaffe nga tumaze okuwonyezebwa mu mikono gy'abalabe baffe. Tumuweereza awatali ntegeero mu butuukirivu ne mu bwenkanya mu maaso ge ennaku zonna. Haleluya, haleluya.
temuleka dani banange wanange weno temuleka nawo omwana oliyitibwa mulango wanange weno temuleka banange bangu olikulembera mu maaso g'Omukama okumutegekera n'abantu bategeeza obulokofu basonyiyibwe ebibi byabwe. Haleluya, Wanga Katonda omuyinza wa buli kantu yakaze okuyita muganda wakono Gapera ave mu nsi omubiri gwe tuguziike gudde mu ttaka mwe gwava olw'okuba Kristo yazuukira nga ye mubereberye mu bafu oyo ayisira omubiri gw'akufaananya ogugwe ogw'ekitiibwa muganda wange Kato, abamaze baviwa balabajje. Boswa, abamaze baviwa balabajje.